Okay, awo zibadde zikunukiriza kula sawa mwenda zenyini ezekiro era mu matulutumbi ng'enkuba efudde ng'okufaako ofi ze sawa zinatuukiddeko ku kisaawe Entebbe era nga nabadde ngenze okunona omukyala oyo gw'olaba baaniriza omukyala abadde amaze emyaka egisukkira ddala era ku kyeyo mu Saudi Arabia yaleka abaana be basatu bambi nga na last born yaleka tamusibudde yagenze okomawo ng'omwana we mukulu nga bwe mugenda okubanga mbira babano bamwelkaminze banne bwe bakola WhatsApp group emanyiddwa nga team Sherifa Shezla langa WhatsApp group ya bwe bagiwangaliddemu emyaka ebiri ekola programs ez'enjawulo so baana bazze ne babanga nabo basanyukira wamu ne mukwano gwawe yabadde akomyewo ate okuva ku kyeyo bamukutadde mwaka sente ekeke yalabiddwako ebimuli ebijjudde ensimbi abano bamuwadde ebirabo ebyenjawulo nga bamukulisa okuva ku kyeyo ate mu mbeera eyo ne bagamba nti Viki gwegwe twagala ojje ovuge munnaffe ate omutwale side ze Masaka era omulimu nengukola nga bugenda okubeera nga ate olaba bino byonna awo nanga labika takikkiriza bambi ng'essanyu limutta ng'agamba Viki nawo ze ekiro kino okunona ng'alaba bambi alinga ng'ali mu kirooto but enkuba yo yabadde etonyesa maanyi era tuina muka complain katono nnyo kubaserika airport yawo abantu babalindira tusaba mutereze muko enkuba ekuba abantu naddala matulutumbi kyuse enkuba etonya anyway akona konka isizaawo ndoza abakulu kabatuuseeko kakati eyo tiimu ebadde ekunganye eri kuwelcoming oyo gw'olaba ayambadde green ne red oyo yenyini onono oyo omukyala ataddeke olengeresa nnyo weli muta mulengere kakati bo bamuyita Queen Mother era nga oyo akutte ekimuli gwe babadde bawelcoming emboozi ngenda kubanjikwa mu ssanyu abo be baana be bambi kano ke ka baby mama ke akasembayo aha bambi kamuleetedde keke kagamba mami wande katonsibudde emyaka kati kumpi gijo gigenda mwena obadde tondabangako mami nkuleetedde kakeke olyeko bambi kati kali keeka last born akukula bakambadde enkofiire ya red then kati oyoayambadde enkofiire ya black ye mutabani we omukulu yamuleka muto ne kati asanze omusajja ataddeko kono otulevu emboozi yino katugirabe embujjuvu abatulaba abalungi abeekuumidde ku mukutu Viki exclusive kansuubire nti muli bulungi nze no gyendi budde bwakiro akakuba katonya simanyi gwe gy'oli oba oli kuki ane nga tuli butereevu ku mukutu Viki exclusive nsinzidde ku Ntebe International Airport era nga olunaku olwaleero nina omuntu gw'ennonye anaye essanyu erigenda maaso n'okubeera nga liri wano lya nsuso sawundi mugenda kubanga munsonyiwamuko alimuko ku nkuba katonotono mwana muwala abanne bamulaze omukwano and of course yagamba Viki jangu obeerewo ate munnange nawe jonyanirizeeko sinakindyo gye omvugeko olwaleero njagala kukozesa pick up yo sitera nyokola airport pick up but this time around omuntu bwaba yantuukirira kiba kingakatako okutuusa obuvunaanyizibwa obwo ne bwebanga budde bwa kiro mba nteekeddwa okubeera ng'ate ntuukiriza obuvunaanyizibwa obwo so tugenda kuba twogerakoko naye mu mbeera emu oba mu mbeera endala owaye kulikayo banange nvuddeyo bikiriza anti ndabye benjagala mikwano gyange banange mba Saudi Arabia ntyo ejida olwatuuka naye mpulira bulungi obadde omazeeyo emyaka Saudi myaka esatu myezi musanvu esatu myezi musanvu nenaku ezi mbadde nzibala ate sawa sawa nyingi sikyamanyi kati wali badde otubuulira nti ne sawa nzibaze mbadde ntera kubala enaku zembadde nsiga okuva we nalaba ku tikiti mbadde nafuna akatabo kange
na nawandi kako. Tiketi najifunanga meka na 19 September. Kati muna kumbadde nga ndutikinga nga wemala nendutikinga nenga mwe omfirisuti ololuwedde. Nendutikinga omfirisuti saba katabo nakateka mfumbiro. Nambuuza kino ekitabo kyaki konze mama kireke. Kumbe kisala nnaku. Na kisala nnaku sinze nalabye nga ziweddewo. Wanyange naye. Abamu ku bakunonye ndaba nga bambadde ebyambalo banekanekanye. Ebyambalo byaki. Abaana bano nga bwebalaba bambadde. Era ne badge gy'olabako eriko Team Sheriff Shezra Together We Can WhatsApp group. Bantaddemu omusimbi nga bwebalaba banyiridde omusimbi guno gwonna gw'olaba ebirabo by'olaba. Bano. Bebakikoze. Wamu ne director waffe. Tiimu yammwe ekola ki? Tiimu yaffe ene program nyingi. Tuyinamu n'omukabi. Tuyinamu emisomo gy'abasenga. Bayirawo bingi bwenaabimenya. Yemu kwekutambuliza ekyeyo. Abaana bakinkoledde bano. Kati mubaamu ne tiimu ezitambuza ekyeyo. Kati eno ye tiimu etambuza ekyeyo. Bakitambuzizza ate nga bakitambuzza mirembe. Kubanga ebbanga lyemmaze nga ndaba abaana bakomawo abava ku kyeyo. Sirabangako baana banyiridde nga bano. Obalabye? Weewaawo. Akamba nzewensoso kubalabanga mba meeting ambate manyiti ate. Nolowooza nti His Excellence ayitawo nga ndaba kala zeeyo. Ebyo director Shida yabikola wamu ne bammemba n'emikwano gyange bano wabula bannange bunjagadde. Njogeddeko n'ekibebi ekimu nekiŋŋamba mbu tekyamanya na kumanya ng'ogenda olabika wakireka. Nga abaana bange saabagamba baana batola boono namuleka nga muto laba ka baby girl wekenkana. Omuvubuka wuuno ankwata mu kigundi. Ameze n'ekirevu alike vuko owaayo gamba otya. Mwani. Sala mganda ange namuleka muwala muto uya. Be first born igwe last born. First born sewa. Be first born ine miaka ndeka. Sema ina kumanya ne nchira ka namunga biri mwesa. Na mweda. No kuzi 10 nemeka. 10 na mweda alimba. Ye kuza eh? Alimba 10 na mweda. Okay. How do you feel kubanga meeting ze mami for all that period inga tumulaba ko? Feeling a good kubanga lisanyo lye nina niza nokaba amaziga. Tovola wanagumye. Ningamba okuseka ka nkweso nyo nsiga ikutunula butunuzi. Okay. Wado maze banga chinga tulaba ku mama. Banga dene mbade nkoma kogana ku WhatsApp. Nenga mpuya ne WhatsApp yenyini temmala. Leka tisawa zino kuli lesanyo. Banga kuzala kujagana. Banange mlawe mwenjagana. Lesanyo linji nyo. Hello baby, first come. Yango mburi leko. Poga mbodia. Obo no labanga atali yeye. Yeye. Oizo kubanga si yeye. Mungu atako mungalo labo la yeye. Mama mpaka mwala. Yeye mwenyini. Banange nze mama. Nanguze kono bado maze banga chinga tomulaba omuleka wa miaka emeka emyaka mingi nasembo labo ono omwana loza ine emyaka jalinga nga nawe tochi nga musambu miaka nga musambu yes okay sebo japo sikamuke malebo liko te jaina jalaga miaka nga musambu ebanga elyo na kati aine emeka agenda kweza 13 agenda weza 13 Wengo wakana soko join emyaka emeka kibanda 13 tubadde tumanyoji wakati soko okuva ku miaka musambu wamuleka yes agenda kweza 13 December nga 5 cheyo bado kifiriddeko kibadde tekikutwalagaliza nga kikufiriddeko elo soko je ono yetu oyo yena mulabiddewo nga mfana no gambo kubannange gabino oli fine tubadde omaze banga chinga tomulaba Where last? Hali last. Oyo ye last. Umusinga ke miyake. Saju. Gwe mami we yagendera wali omulaba. Yakusibula nga agenda. Wali tobitegeera. Kale tulowooza wali oyina emyaka eyo. Kumi n'ena. Maya. Okay, mubamunonye kuliko mikwano gye, of course bwe beegattira mu kibiina
ekibatwaliriza akeekyeyo mu bano bonna ani agwana akalaba ak'enjawulo bonna bakigwana kati nina akabokisi kamu nkawaani akabokisi tokagaba sikagaba naye nga bonna wallahi kye bakoze nze simanyi Simanyu oba leero naanaaba. Sigenda kunaaba. Tulina essanyu eriri wano. Enkuba etonya ne bw'ota naaba. Naffe eno gyozze sifa abanaaba. Ne bwe nnaalibadde ntuuse nga teri nkuba. Teri kunaaba ku guno omukwano gwe bandazi. Mamulwadde. Omufirisuuti abadde ancunga nani sitoopu ng'alinga acunga omwana omuto myaka kumi. Kaya ate otuuse mbakwagala ate onaabe. Lwaki walonze viki akunone ne banno? Bannange by'okola binsanyusa viki. Ngoberera nnyo YouTube yo. Ngoberera nnyo YouTube. Yo nenda banga mbutufu ebintu byokola birungi nzayimba olugambo ekitegeezo olina olugambo byonna mbyagala naye nga byokola mpuliriza ate era n'enjigamu that's why nayagala onkime kale obubaka obusembayo eri banno abakyakuba ekyeroboolese bwe mwegattira mu gulupu yammwe obubaka bwenyinza okubawa obugumiikiriza kintu kikulu kubanga woba togumiikiriza tosobola kumalako Senga mbadde siri mugumiikiriza oba oli awo nalibadde simalako kubanga bye tuyitamu bingi. So nze kye nalibagambye okugumiikiriza n'obukakamu. Mukama wo bw'akuyisaamu eggaali. Nga nawe omuyisaamu eggaali. Otuuka n'oguma. Naye bw'olaba ng'akisusizza naye ng'ogimuyisaamu. Nga ye mukama wo. Ogimuyisaamu bw'akuyisaamu abaaba. Bwe gugwako n'olabako oba eggaali y'okusasula eyitawo oba teyitawo. Awo nze omwezi bwe guggwako lazimu fulusi era nze mugambirawo baba anayibwa fulusi kifulusi manyi eno guba libatereke andi ezo ze sente ate munnange yamanyiza era y'omwezi oguggwako ngaakugamba oyagala sente zo ndiye zimpe ziba zatuuse dda kasimu kale olugendo lukyali luwanvu gyalaga genda wala ovudde mulwa nyonyi kati genda mulwa motoka nalwo owulireko ku nguudo ennungi ze tulina wano manyi wemala ensuwa emmotoka siara siara njirinnya ngenda mu ddwaliro lazima kati bwe mbaga ngenda kulinnya siara olugendo olunene alhamdulillah kale tubajeeko engala ebisigadde mugenda kubeera nga mwongera obiraba n'okubimanya amwe bali okubeera ngaate mungoberera ku mukutu vika exclusive gowena yandyagadde okubeera nga oyagala nze kennyini nkunone ku kisaawe osobola okubeera nga oinboxinga n'ombuulira nongamba viki njagala kubeera ngaate onneenonera nze kennyini personali nja kubeera nga nkunona entambula nungi otambula bulungi mu mirembe so neeyanziza nnyo neeyanzege mwena abangoberera I am a mother. Oyo muganda waffe mwanyi naffe senga ngaye buli kimu yeffe naye ngebbanga lyamaze yammwe ekolaki ttiimu yaffe tukwataganira wamu ojja kweyongera ku saidi wali eza wali wali kwanga ttiimu yaffe nga tukwataganira wamu nga tubeerawo mu bulungi
Hello, baby. How are you? What's your name? So called besides our name, what are you doing? Your name? For younger, okay, my baby. Then your name? Jose Kolachi. Jose Kolachi. Hey, mama, where are you? Kwa doma ze banga chinga tomulaka. Ngolichi baby wali oyonka. Kalyo ine miyake emega. Tomanyi na miyaka jo. Chitu kwa ugwe ya kule kochi ali muto. Boss, ogambotia. Ono nyani. Eno nyako kumama wa. Gosajja kudene dobozi. Ne chirevu kwe chiri. Yaleke chirevu ofunye. Yaleka tunafuna chilevu? Yaleka tunafuna. Okay. Umaze banga chinga mama tomulaba? Umaze mnyaka. Enakuesa. Banga ryo namba demu uliziganya? Kwani? Banga ryo namu bademu uliziganya? Mane bilo kuri langana. Okay. Hello. Gwengo mfana na how are you? What's your name? Yogera konye kubetonya. Flavia, okay, ate gono nyani. Mami, how old are you? 6, 16. Omaze banga chinga tomulaba. Bwe yali agenda yakusibula. Te yakusibula. Ate gwe yakusibula. Yakulekera ono. Yaleka ono. Ono yali waluva nyuma. Bambi nkalaba kati ali kabebikale enkuba etonya nnyo tujigumiikirize.